kansubye nti muli bulungi. Olwaliro mugakuwebwa Muno njagadde njogereko ku nsonga y'okubeera nti ebiseera ebisinga baganda baffe ne bannyinaffe beswireyo gwe naggamba mu mbeera y'okubeera nga batambula ku makubo. Mu Uganda eno nga yemugimanyi bwe yatabuka oba Uganda bwe yafuuka ey'okubeera nti emirimu abantu gya babula gye baalinga bakola baabasindiikiriza nabeera nga baavaayo nga tebakyalina mirimu gye basobola kukola oba nga tebakyalina mifumo basobola kukolera. Baganda baffe wano mu Uganda abasinga obungi baasalawo bakole omulimu gw'okweyiiya. Ng'abasinga ku bungi abasinga ku bo obungi kwe bali ku nguudo okwo kwe bayiiyiza mu kubeera nga basikambula amasimu, mu kubeera nga bakola ebintu eby'enjawulo ku makubo okwo. So wandibadde mugezi gw'atambula ku kkubo either ng'okozesa booda oba ng'okozesa mmotoka mw'otambulira oba ng'otambuzizza bigere oba ng'oyimiriddeko ku kkubo ng'oli ku bigere. Wandibadde mwegendereza n'ebyegendereza ebintu byonna by'olina mu ngalo zo oba by'oweese ku mugongo ng'ensawo, essimu, zi laptop, zi iPad n'ebirala. Kubanga ku makubo okwo njagala nkukwaka ssente naddala mu biseera ebyajjangu ne wabeera taliiyo. Abavubuka bangi bakozesa omukisa ogwo, abamu babbira ku booda. Ekyo kya booda kyo nkinako bwino kubanga abantu bange bangi nnyo bwe babbye ku booda. Ng'oli akozesa booda, ng'atudde ku booda ayina n'amuvuga, ne babeera nga basikambula amasimu. Bw'oyinza okuba ogye essimu addako oba olina omuntu gw'onoonya olina gy'ogenda olinasooka mukubira ssimu ng'otuuse w'oviiramu oba booda weekuteeka. So abavubuka bano bakozesa omukisa ogwo ogw'okubeera nti bw'obeera oyimiridde mu kiseera ekyo ate essimu bagikusikambulako ne bagitwala oba ensawo gy'obeera okutte oba ensawo gy'obeera oweese. Oluusi balumya kubanga ebiseera ebisinga waliwo omwami gwe nalabako awo ku Entebbe Road yali muzungu, yali baali bayindi baali babiri. Mvuka najja omu n'amusikako essimu, bw'amusikako essimu essimu n'egwa wansi kati mukugwa wansi batandika okugirwanira. Ono gwe bagisiseeko n'ono munne gw'abadde naye nga bayambagana okubeera nga bakola ki, nga balwanyisa ono abadde agibasikako. So kakati n'ono yali agibasikako kulaba ng'abeera yekka ebiseera ebisinga, kulaba ng'azze yekka naye abeera ne banne abalala nga bana oba bataano. Abamu babeera across the road, abalala beera nabo ku mugongo nga olowooza nti muli mu kutambula n'abantu. So beekubira ddala ebikonde bya ddala naye nno abasajja abayindi baali strong basobola okubeera nga balwanira essimu ne babeera nga bagisigaza abayindi badduka naye nga balwanidde ddala ssebo oluusi bagyayo n'ebiso ku nguudo nnyingi nnyo Northern Bypass n'enguudo endala Namasuba ku Stera wabe buli luguudo ne watera okubeera kajjaamu wabeerawo obuzibu obwo ne watali jjaamu. So bw'obanga oyagadde okukozesa essimu ng'oli mu mmotoka make nga shuwa nti endabirwamu ozambusizza waggulu. Abamu tukozesa takisi. So bw'obeera mu takisi waliwo endabirwamu za takisi oluusi ezirimu okuseesa. Abatakisi bamanyi balina omuze gw'okuziwookinga kubanga abasabaze batera okuzikola ki, okubeera nga bwe babeera baziseesa buli kaseera bazimenya ne zaatika. So making a sure nti wonna w'otudde mu mmotoka yonna gy'otuddemu ng'okozesa essimu mu Uganda wano mu Kampala, making a sure nti endabirwamu w'ogirookenze. Ekyo kyekisookera ddala. Bw'obeera ku booda kakasa nti booda gy'otuddeko ng'ekyakuvuga essimu togikozesa. Obuzibu buno kino ate nkyalo nnyo mu bakyala mu bannyinaffe abawala. Atudde ku booda kabooda kamuvuga tafuddeyo nakubeera nga yeekwata nti oba bo kubanga bakuvuga ku booda kyeweekutteeko ku hando obuli otudde nga bw'oyagala enoonyiga essimu. Oba booda jjukira ali ku kkuba avuga akadde konna ayinza okusala ekinnya, akadde konna ayinza okusiba, akadde konna ayinza okufuna eki, embeera yonna emukanga gwe jjukira teweekutte. Bangi nnyo muvaako ne muggwa ne mufuna ebizibu ne mmenyeka emigongo n'ebirala. Lwaki obeera ku booda teweekwata? So omuntu oli ku booda kuli mu kunyiga ssimu. Uganda yakyankalana dda. Essimu bagenda kugitwala ekyo kye njagala kukubuulira. Ekyo kyekyokubiri nsose ku kya mmotoka n'enzira ku kya booda.
oliku bodo nyiga esimu bagenda kujitwala. At least making sure nti oba boda wo yagala contacting we gwenda okulaba wabo inajjo wo yagala bakulagira, making sure nti at least oba boda ayimira ko ayimiridde okubisimu yagenda okutuusa gy'okola ki gy'ogenda. Abo Gakuwebwa Muno. Kati waliwo bannyinaffe naffe abasajja nga tuli ku makubo okwo tutambula, oluusi oweesa ensawo, ensawo erimu laptop, ensawo erimu ebintu ebintu by'okukozesa. Ensawo yo making sure nti ogiteeka ku mukono gwe bataagisikireko. Making sure togiteeka ku mukono ogutaliraanye ekkubo kw'otambulira. At least ogiteeke ku mukono guno ogwa sayidi eno endala, naye making sure nti oginywezezza oba ng'ogyesibye. Ensawo ezimu zibeerako obuguwa, ogisibe oginyweze babeere nga tebasobola kubeera nga bakola ki nga bagisika, nga bagisika ku mubiri gwo. Bw'oyimirira ku kkubo ng'okuba essimu, making sure nti at least olina wooli ebbaliko, si ku kkubo kwennyini. Kubanga ababbi ennaku zino ne boda bazikozesa ezo z'olaba. Oyimirira ku kkubo olina gw'okubira essimu, oba olina ka WhatsApp message k'oddamu, oba olina embeera yonna gy'oli mu kutereeza ku ssimu. Ojja kubeera oli awo ng'essimu bakoze ki? Bagikuggyeko mu ngalo bagitutte. Mikwano gyange bangi ababbyeko zi iPad mu Kampala mwennyini. Olinga ayina kaipad kakakutte mu ngalo bwati bitubukwata n'okateeka wano mu nkwawa bw'oti otambula nako, bajja kukasika bakakola ki? Bakatwale. Abavubuka enjala ebaluma bangi, abavubuka emirimu gyabula, abalala ate bo tebaagala kwagaza kukola ki? Kubeera nga bakola. Kuba newankubadde emirimu mitonotono, naye at least era muntu aba asazeewo ng'ayagala okukola, omuntu asobola okugufuna ng'agunoonyezza. Niba batagunoonyeza asobola okutandika wa katonotono. Abamu kati tebalina mbeera etandika. Tebalinawo muntu asobola musindikiza n'agamba nti atandika ne kino, tandika ne kino, nga balina kubeera nga basurvivinga bwe batyo. Abantu tebalina byalo, tebaagala kudda mu kyalo kulima abalala, tebaagala kudda mu kyalo kubeerayo. Omu bw'ava mu kyalo tayagira ddala kuddayo. So kati banaye obuvunaanyizibwa bubeera eri ffe nti bw'oba oli mu mmotoka, mu mmotoka nga mw'otambulidde, making sure nti w'obeera okozesa essimu yo oba w'obeera otaddemu ensawo yo, endabirwamu ziri waggulu. Kakasa nti endabirwamu ziri waggulu. Bw'oba oyimiridde ku kkubo, bw'oba otambula ku kkubo, kakasa nti w'obuggyayo essimu yo ng'ogikozesa nti oli safe. Essimu bajja kugitwala, ensawo yo bajja kugikusikako ku nguudo z'e Kampala, ebintu byatabuka. Si Kampala wokka n'emiriraano. Ennaku zino ebintu abantu ababbi luli baalinga mu Kampala mwokka, naye kati bali mu bitundu ne mu bitundu ebiriraanye Kampala ne mu byalo gye bali. Ku luguudo lw'Entebbe olwo lwonna ababbi kwe bali. Naye n'ekyengera, nze ntera okubeera ekyengera era oluguudo lwo luyitako nnyo, naye n'ekyengera bangi nnyo. So buli luguudo lwonna oluliraanye Kampala lwonna oluyingira mu Kampala, ababbi bangi. Bw'oba ng'otambula, making sure nti ebintu byo biri safe. Toggyayo essimu kugyogererako. Funa w'oyimirire wali safe, okwata essimu yo. Essimu ajja kugira gw'onookanyanga gwakugula amasimu olw'okuba olinamu ssente ntya, neeba n'atwala eno ojja kugula endala, neeba n'atwala eno ojja kugula endala. Oziyina naye ogenda kutawaana, contacts zigenda kubula, wadde obeera ozisavinga ku Google zigenda kubulako. So nganda wange nsazeewo olwaleero, message eno ebadde ejja kubeera mpanvu senga mbadde mpandiise empandiike, ne ngamba kankole video kubanga nina omulamwa gwange guyitibwa Gakuwebwa Muno. So mu Gakuwebwa Muno leero tuyize okubeera nti engeri gy'oyinza okweprotectingamu, engeri gy'oyinza okukuumamu essimu yo n'otalagajjala. Olwo mukwano gwaffe tukola naye mu kuzanya filimu zaffe ez'ebyonna Uganda, ayina essimu ye nga yaakabi nnyo, essimu ye nga nnungi. Twali tuva ku show yali ku Bat Valley olunaku olwalina lusooka mwaka. Bosa nzijukira nga Lubobo bayi yali avuga, Lubobo yali avuga. Tukomawo tutuva ku ssaawa ya Queen awo, ajjayo essimu, essimu nga agyagala nnyo, yali nnungi. Nga Lubobo amugamba nti essimu ebagenda kugitwala yambuse endabirwamu. Nagamba wanzi nze banabaayi b'omu Kampala bansobola bisi bisi, naye yayambusa endabirwamu n'alekawo kati ninnyo.
kati ni nyongo wosubye nti wasobola nakuyita mukono naye abaye akamala esigamu nti nze banabayaire kampate bansobola essimu nebagimusikako nebagimutwalako essimu nebagitwala so nkulabula gwe yefula shapu gwatabbibwa gwatalina kyebasobola kukola gezaako okubeera nga weeyisa ng'omuntu omukulu oprotectinge by'olina Mugakuwebwa Muno nsigadde ndi Mutebi Faruk akwadde akalowoozo kano nsaba oba olina ky'ofunyeemu oba ng'ofunyeemu omulamwa gwo oba olinamu ky'ofunyeemu eky'amagezi gezaako okubeera ng'ate osharinga vidiyo eno etambule ituke ku oyo omulala ayinza okubeera nga asobola okugifunamu mubeere bulungi.